هذا ما سيديني وجماعتي لا برنامج زفيف يقبل عن جمهور يقبل عن جمهور توقيت وقعد ياما أتينو كوكيلا كوبينتو يبي تامبلا ستوريز تامبلا ميوغاندا يقبل عن جمهور تامبلا بيتو بيتو تيو يقبل عن جمهور ليتلا يبيتو يابا كويا نيفاسينغا نوكسينغا دالا وقعد ياما تتبيلا بدي تجيب على سينغا ستوريز أموي ni stories zitambule Uganda kuba bakadaba bambagala kumanya kiki ekiri Uganda story kyasinze okutambula ennaku zino ya kurusu Pastor Bugingo the story ebiri zitambula Pastor Bugingo ne Bakula ne kurusu ne Akram abaale tugenda kwogera ku kurusu Seeka Kibaate awamu kubakulira sharia mu Uganda yagambye nti nno kulusumu yabadde mutuufu nnyo okubeera nga ayanjula Akram nkuba kyeyo mu South Africa ng'era agamba tekiina mu buzibu era n'akubiriza abasajja mwenna bwemulabira nnamwandu basabugasa bw'olaba ng'oli afudde n'aleka mukazi we genda owase kuba bannamwandu beetaagisibwa abantu ababalabirira abantu abagenda balabirira n'abantu abagenda okubajja mu nnaku n'okubamalakawo ennaku z'ababaabu Sheikh Kibaate wa Sheikh Kibaate yagambye nti nno ate yeddiini egamba bw'oba oyagadde n'obeera nga ofiiriddwa baawo oli wa ddembe n'ogenda mu baganda be balamu bo mulamu onaakuwasa ate bw'oba ofiiriddwako omusajja naawe omusajja oli wa ddembe eddiini ekulagira n'ogenda mu baganda b'omukazi n'oggyayo omukazi n'owasa mu baganda be yagenze oba yeeyongere n'agamba nti bangi nnyo abantu abavuddeyo ne bavumirira ekintu kya Kurothum kye yakoze kyabadde kintu kibi kyabadde kintu kya bujoozi omusajja yakafa n'agamba eddiini myezi ena kasitobeera ng'ofudde omukazi wa ddembe okuwasa ombwako wa ddembe okwanjula n'okufumbirwa omusajja omulala era n'agamba mu shariya bw'obanga ennyumba wagigabira omukazi omukazi wa ddembe najja n'awasizaamu omusajja mumanyi kino kino kikontana ne kikontana n'enzikiriza y'abaganda omuganda toyina ngeri yonna gy'osobola kuddira musajja n'omuleeta mu nnyumba y'omufu n'ogamba nti owasizaamu omusajja omulala naye Sheikh Kibaate yagamba ekyo kikkirizibwa bw'ebeera nga wagamba nti ennyumba ya mukazi wa ddembe okuleetamu omusajja n'afumbirwa n'omusajja ne babeeramu n'omusajja we wabula ebintu bino nga bikyagenda maaso omusajja akyasinze okukuluma ng'ovuggyeko Ismail Chuli All Access wajjukira ye Ismail yagamba yali yeepikira Kurusumu Ismail blogger yagamba yavaayo lwatu n'agamba Kurusumu yali amwagala naye ng'oggyeko oyo basajja bangi ababadde eyo nabeegwanyiza Kurusumu okubeera nga bamuwasa mwabo twabaleetedde omwami wa Ntale wa Intimet mwami Adamu Ntale eyagambye nti Kurusumu yamukola bubi nnyo n'abeera ng'amuzimbidde amaka ate n'amulaga obuyaayi era yagambye nti kasuubire omusajja ono gw'afunye Akram agenda kubeera ng'akuuma ekitiibwa kye kya Sheikh Nuh Muzaata aleme kubeera ng'ajyajyamya ebintu by'omu kisenge ebintu ebiweebuula mukyala Kurusumu n'ebintu ebyali bati biweebuula Sheikh Nuh Muzaata naye ate mabegako awo bwe tudde emabega bw'ogamba nti ebintu ebitagenda kuwaaba okuweebuula n'ebintu okutanyumya ku bintu by'ekisenge gwe kennyini mwami Adamu Ntale wavuddeyo n'ogamba Kurusumu mukazi yayitibwa Senga amanyi buli byonna omusajja yeena gwe yali badde asaanye okulowoozaako gw'olowooza oba tewabiweebudde
Kulufum, okusinzira ku mwami ono, ntale simanyi oba oli mufumbo ate oli mufumbo. Naye ebigambo bino byavuddeyo n'oyogera mu butuufu bw'obeera mu bufumbo. Nze ngamba bino bibeera bya kujooga bujoozi bakazi. Tosobola kuva eri n'otandika kuwaana buwoomi bwa mukazi nga oyina omukazi ng'oyina n'abaana, ekintu ekyo tekibeera kituufu. Ng'ate gwe wandibadde okisirikira busirikizi. Kuba kino kinyini ky'owaana, waliwo n'abasajja kati abagamba naye kikulufumu kino kansooke nabye mmale okulabira ddala kiki mutali kyeyagambye kiki ekikirimu. Era nga ngamba mwami akira mwezi ebbiri. Ekyo ekintu bwe tuleeta topiki ya kulufumu ngamba nti kape eno nze nga bwe ngiraba sikiwa nti esobola okumala omwaka. Kuba abantu bano buli musangoma oyo mu South Africa embeeramu ne kulufumu ayagala showbiz. Kati abantu abo ababiri, Sangoma ne Kulufumu wa showbiz, bayinza obutakwatagana kumala mwaka. Katulindirire naye nga ndaba ng'ekintu kino tekijja kubeera nga kikola. Nga ffe bakojja lwetu bwe tulabye ekintu ng'ekyo. Emboozi ezitambula e Kampala tujja kubeera nga tuzibaleetera. Biki ebiriwo? Mpozi nga ge twakakoma okuwulira gali nti Kulufumu omwami we aplaninga okubeera nga amuwa oba amulaga ennyumba gye yamugulidde. Kigambibwa nti yamugulidde ennyumba, tugenda kubeera nga tuvaayo tusooke tubaleetera ebifaananyi ebyo eby'ennyumba yagamba nti yamugulidde, n'amugulira n'emmotoka. Yamugulidde emmotoka, tugenda kubeera nga tuvaayo tubagulidde emmotoka ki gye yamugulidde, efaanana etya, tugibalage ebifaananyi. Ate ng'okwo watadde nti nno okwanjula bwe kwawedde ayagala mukuba embaga mawuuno, embaga ekyasinze mu Uganda. Katulinde abantu be South Africa mubamanyi, oluusi babeera ba bigambo ate oluusi abaziina ssente babeera ddala ne ssente. Kuba abantu abakyasinze wano okusaasaanya ssente, abasama abakyasinze okusaasaanya ssente bava South Africa. Katusuubire omwami ono akasente kawera era ne byamusuubiza Kulufumu abeere nga abimuwa. Kambadirimu yamusuubiza ennyumba tugenda kugibaleetera, nakuba ebifaananyi tunabifuna tugenda kubaleetera ebifaananyi ebyo. Emmotoka yo yamaze dda okutuuka okuva e South Africa, ate era nga yamusuubiza ebintu bingi ne bizinesi gye tujja babuulirako awo mu maaso. So tuyinza okugamba nti Kulufumu yavudde mu bintu. Era omuntu w'oddukira ku musajja naggagga Adamu Ntale, kuba mwami Adamu Ntale y'omu ku basajja abagagga wano Uganda. Baabadde tebamumanyi, ye nannyini kampani ekola Ntale ointments, Ntale ebizigo bya Ntale. Oyo mwami ye nannyini kampani eyo. Kakitegeeza Kulufumu engeri gy'ayagala showbiz, gy'ayagala abasajja kuba ayina ssente. Omusamu ono eyamupasudde ayina okubeera nga yamumatizza nga n'ebintu bino byonna bitugenda okubalaga mu episoodi yaffe eddako yamaze dda obimuwa. Mekumire Kadama TV tujja kubeera nga tubaleetera ensonga ne topics eziriwo ezookya mu Uganda.